Bano okuggala oluguudo luno kiddiridde abakulira kampuni ya Gentics ekola plastic n'okwasa amayinja ga kolaasi okuziba oluguudo oluva ekigoogwa okudda emigadde nga bazimbamu ekikomera n'ekigendererwa eky'okulemesa abatuuze okulukozesa. Kyokka ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu atwala poliisi y'e Matugga Kakembo Kasimu babanguyidde era ne babalagira okuggyawo emisanvu mu kkubo. That is very important. The cause of all of this. I'm not going to get up now. I'm not going to get up. I'm not going to get up. Meya w'eggombe Kasirivu Ronald atuuse n'alambula oluguudo olwazibiddwa wamu n'ennyumba y'omukadde egambibwa okubanga yakooneddwa aba Gentics ekigendererwa eky'okumugoba ku kibanja kye nga tasasuddwa. Abatuuze era bategeezezza ng'aba Gentics bwe babazibira n'oluzzi bwe baali bazimba emidumu gya Kazambi era kino kyaviirako oluzzi lw'ekyalo okufa wabula aba kampuni eno ne babasuubiza okubazimbira nayikonto bbiri wabula ne bazimba keemu etamala kyalo. Abana bakulu bo batambula okuva entinda abo abayindi n'ada okutuukawo ku kampuni yaabwe bayita mu bifo eby'enjawulo makubo ag'enjawulo mu mataka ag'enjawulo so tubasaba mu buwombeefu kuba kampuni tugyagala batuyambe batukolere ekyo ekyetagisa makubo agakulewo mu bulambulukufu. Bano balumiriza Semakula Dan agambibwa okuba nti ye looya wa kampuni eno okubaliisa akakanja nga yeeyita Yesu nti gwe balina okuyitamu okutuuka ewa Katonda omuyindi nannyini kampuni eno. Oluvannyuma Meya Kasirivu atuuzizza olukiiko lw'ekyalo nga lwetabiddwamu ne Semakula Dan kubalemesa okutuukirira omuyindi gwe bagamba nti yayinza okubamalira ensonga zaabwe. Kati bw'abagamba nti ndibawa wabula mu ddoboozi ery'omwanguka lye mumugambye ate nange eryesigaana bwe muziba amakubo g'abantu ne baziba eryammwe ositompita singa muziba amakubo g'abaki g'abantu community n'eziba ekkubo lyammwe temumpita. Naye tukkiriziganyizza njagala era naye akkirize nawe olw'ebyokwerinda meeting eno nga tennabaawo muyimirize byonna bye mukola ebyokuziba ekki. Ye Semakula Dan gwe balumiriza aliko byatubuulidde. Sibo Kristi yaffe twagitaddeyo yekkubo eryo. Naye ffe ate ga Gentics nkyewuunya abatuuze naddala bakkansala bano babeerawo. Ne boogera ku mulimu gwe tukoze ku makubo mu kyalo kino.